Eriyo abatwogerera nti ffe ng'aba NUP tuvuma abantu, ffe ng'aba NUP tetwagala Buganda, ffe ng'aba NUP tuvuma Katikkiro. Abo tebatwogerera, atwogerera ye Muwanga Kivumbi. Teza Muwanga Kivumbi bwavayo n'avuma, bamanya nti oyo tolina bwomwegaana. Joel Ssenyonyi bwavayo n'ayogera, tolina bwomwegaana. Naye tekigaana muntu mulala kusiiwuuka mpisa nga si wa NUP oba nga wa NUP, n'asiiwuka empisa ng'omuntu. Tegusulwa ndi Mukatuliki, bwe nziba wano tosobola gamba mbu Ekereziya yantumye. Aa, mba nabyenze nga tegusuulwa. Tosobola gamba mbu Ekereziya yentumye. N'olwekyo bwebeera yasiiwusa empisa, azisiiwuse nga ye, okuggyako ng'otugamye nti olukiiko lwatudde Kavule ne bateesa ensonga ne bagamba, "Tegusulwa, genda osiiwuka empisa, tukutumye, olukiiko lusazeewo, genda obayiseemu eggaali." Genda obayiseemu eggaali. Ekyo ogwo musango gubeera. Naye ng'omuntu omulala yenna, oba Omuganda oba Omuteesa oba Omunyankole oba Omukyoli, bwanamenya, bwanasiiwuka empisa, karica ye eba tennamutumako, abikolanga ye. Tosobola kugamba nti abikoze nga Musiraamu oba nga Mukatuliki oba nga Mutoolo. Nedda, abikoze nga ye, era amateeka gamulamule. Kati ffe kyetugamba, olwa badde batwogerera nga beefuula nti baffe, nga bye boogera bye bakola misrepresentation, ffe ate kyetutakanye nakyo, NUP eyagala Obuganda, NUP ekkiriza mu Buganda nga bwekkiririza mu bufuzi obw'ensikirano obuli mu Uganda yonna, nga bwe buli Etoolo, bwe buli mu Ankole, bwe buli mu Bunyolo, bwe buli e Busoga, n'abafuzi abalala b'ensikirano abali mu mambuka ga Uganda. NUP bonna ebakkiririzaamu era ebawa ekitiibwa, kubanga NUP Kyagulanyi mwana bwana, kitegeeza abo be bamuzaala, be ba elder be, akwatagana nabo bulungi. Kati oyo yenna yenna atabulatabula aba ayogera bibye, yamanyi gyabijja. Kale banyabo ne bassebo, tubaaniriza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abafunye ebirungi tubeebalizaako Katonda, n'abayise mu kusoomoozebwa nammwe era tubakwasa Katonda asobole okuba nga anyiga ebiwundu n'okutusaasira. Bitambula bitya yonna gye muli? Obulamu bugamba ki? Nze Sesanga Batte the Great kulwa Extra Digest Mugoba Nsonga. Tuba ne Tegusuulwa Innocent. Toli mwavu, omutwe gwo gwe mwavu. Tegusuulwa, oli otya? Sirina ebigambo. Ogamba otya, mukulu Bate? Sebo, ndi bulungi. Bitambula bitya? Ensi egenda etya? Tusindikagana nayo lwa mpaka, eyagala teyagala, tujja gigoba tufuneko ebyaffe Mungu byanaaba atukkirizisizza. Ebigenda mu maaso mu ggwanga bingi. Mukulikeyo ku kitebe nakulabye, ssebo, nga ekifo omwali ow'ekitiibwa kijjulizibwa, omwali mukadde waffe Jole Mugisha yatuva ku maaso, omwali mukadde waffe William Byaruhanga yali akulira abakadde mu NUP, omwali mukadde waffe omugenzi Toriti, n'ebifo ebirala ebyajjuziddwa mu kibiina. Ebifo byonna ebirala, abantu tebabitaddeko nnyo mulaka olw'ensonga nti waabaddewo kye baabadde baagala. Era okweteekateeka okuliwo essaawa eno, tulinze kakiiko ka byakulonda lwe kanaalangirira ku kyokuddamu okulonda omubaka anaakiikirira abantu ba Kawempe ey'amambuka. Bangi beesowoddeyo. Lwakuba nina kyesikkiriziganya n'abantu, Segirinya lwafa batandikirawo okuyomba nti tuli banyiivu nnyo olw'abantu abatimba ebipande, ng'omubaka yakafa. Ebyo ebipande byaliyo, tebabitimba lwa Segirinya kufa. Era waliwo abali bagamba nti mulwadde, naye era newanajja 2026 tujja muvuganya. Bawezenga Daily Monitor yagambye bameka 9, naye n'abalala bakyajja. Of course, n'ebirala ebizze bibeerawo eno n'eri, bingi ebyogerwa ku nsonga za omubaka Segirinya Muhammed awummule mirembe. Waliyo tujja kusooka ku nsonga ya Kawempe, Kawempe eyamambuka, abaagala okudda mu bigere bya Segirinya. Bingi byogerwa nti twagala omuntu anajjayo bulungi ekitiibwa kya Segirinya, omuntu anaafaanana nga Segirinya. Ekisooka, Kawempe esobola okufuna omuntu afaanana nga Segirinya? Neyanza, mukulu Bate. One, nti omuntu bw'afa aba afudde. Agenda Ekyo tulina n'ebibye. Olina tulina okikukanya nakyo. Era omuntu bw'afa bazzaawo abalala ng'ebintu ebirala we biri. Oyo azzeewo ayinza obutenkanankana Segirinya, naye ayinza okwenkanankana Segirinya oba n'okusinga N'okusingawo. Segirinya, kuba ffenna Mukama yatutonda nga tulina obusobozi obw'enjawulo. Nolwekyo nze nzikiriza nti Mukama aleeta abantu ab'enjawulo nga balina obusobozi obw'enjawulo. Nolwekyo twafiiriddwa nnyo muganda waffe Segirinya Honorable, naye tuyinza okufuna omuntu atajja mu bigere bye oba oyo abijjamu.